mukama fe bazwe nyo balamusiza ko kumukutuga fe guno mukama abawo mukisa inzo kuba ludo tulabane tubadde ko nche tufumba balete da mauli agesanyu mulinye lya mukama fe Yesu tikatonda agenda kutabaganya banna Uganda matune tekatekeyo je tugenda kumaliriza ne kanisa netu agalo kulaba mu kitabo kyo kukungu bagesula ya 5 nyiba musambu gandi bakitafe bayonona tebali iwone fetwe tisobutali butukirivu bwabwe nchaira abaddu batufuga tewali wa kutulokola mu mukono gwabwe. Bible eyigiriza nti abantu webonona Katonda abafula baddu babera mu nsi yaabwe babonaabona ninga lwa kwonona okwa bakitaabwe ne bajjajjaabwe nabo bennyini. Bano baali Bayisirayiri yabo osoma ekitabo ky'okukungubaga kitegeeza omuntu akungubaga abeera mu nnaku yabeera mu nnaku afiiriddwa aviiriddwa akababe ennyumba obegudde oba ali mu njala ebintu byayitamu balwadde aba akungubaga twaga nti kitabo ky'okukungubaga ne tugenda mu sula ey'okusatu njogera ki kyentegeeza nti Katonda aba n'obudde bwayisa mu bantu mu mbeera alyoka abasaasire kwokubaga satwe ga nti ndi muto eyalaba ennaku olw'omugo gw'obusungu bwe. Kyono ali muto eyalaba ennaku olw'omugo gw'obusungu bwe. Abamu baazaalibwa nga Katonda amaze okuyisa omusango bakitwita judgment tibabatwala mu busibe ne bazaalibwa nga bato ne bazaalibwa mu muggo nga bw'ogamba nti omuntu muzaalidde mu kkomera oba mu biseera bya njala. Njala bw'ebeeta abantu wa dono baby naye zo mutta oba tukyana bw'ogamba bantu byonyumyako binyumye nti banne balina bazaala waliwo amata na bazaala waliwo ente naye kati kyasanga ekibeerawo kyavuddaga nazaalibwa muto bano baasisinkana embeera eriwo nga bannayuganda abamu bazaaliddwa nga tuli mu budde bwa Katonda kutunyigiriza alabe ng'atutereza tudde ate atusonyiwe n'agamba nti yantwala n'antambuliza mu kizikiza so si mu musana. Kino atutambuliza mu kizikiza ky'oba olaba buli muntu yenna yatabulwatabulwa naddala bannayuganda abali ebweru baatabulwatabulwa abapipapa abaatabulwa ba movement baatabulwa amakanisa gaatabulwa buli kibiina FDC na bibiina ebirala byonna byatabulwatabulwa buli omu ali mu kutabulwa. Katonda n'ateekawo ekizikiza olw'obusungu bwe ng'alina obudde bwabo bwabuggirawo olunyiriri lw'omusango ankomedde n'obuyinza bwe siyinza kufuluma anzitoleza olujegere lwange weewaabwe nakaaba ne nkuba enduli okubeera naggalira okusaba buli kusaba kumusaba okutali mu kwagala kwa kuggalira bw'agamba nti nkyabanyigiriza gono kati mukama nyamba nga bw'obeera mukomera mukyabuza emyezi esatu n'ogenda olumba abakulu nti banne munsumulule munfulumi yekomera oyongera basunguwaza busunguwaza kubanga ky'osaba tekiri mu nteekateeka olunaku sibwa emyezi egyo esatu gigweko ne bw'ofiira mu kkomera ng'obuza ennaku ssatu n'omulambo baguziikiriza ennaku essatu kubanga guba kukyali musibe basebo ne bannyabo tikakati Katonda bw'abanga okusaba kw'osaba tekuli mu kwagala kwe takukkiriza kubanga agamba ne basebe ebiyinza n'okusaba nga mukama wagamba nti abalabe nga banajjanga mu kkubo olimu n'abatwala 70 ng'abalabe bannemeddeku ng'agamba nti nze nabaleeta bakunyigiriza obeemu obusirisiri obwo n'obugwagwa Katonda ayagala tujjamu obusirisiri n'obugwagwa n'atulekera embeera ebiwandika n'olaba nga bw'obisaba tebikola tuvudola abamakanisa abantu basaba beegayirira banoonya Katonda dda mu ggwanga Uganda ddondi layitibwa naye teri wadde kubeerwa wa kanaga nzigalidde okusaba kwammwe wabula njagala musabe nga nti mukama tusonyiwe tukkiriza okutereeza kati awo awulira essaala yo. Ebigambo ebyo lwaki mbyogeddeko ate olunyiriri luno 22 kwe kusaasira kwa mukama ffe okutamala waawo kubanga ekisa kye tekiriggwaawo kiba kijja buli nkya olw'obwesigwabwo obungi tekatonda ono gw'olaba ajjudde ekisa n'okusaasira asooka n'abakuba n'abanyigiriza n'abanyigiriza ne n'atuuka n'asaasira kati bw'ogenda osoma mu Bayibuli oyinza okusanga amawanga ge yakubanga n'obusungu bwe Isirayiri n'agikubanga n'obusungu bwe era Isirayiri mugiraba yajyogerako nti ngenda basaasaanyiza amawanga bwe batta ne Yesu bwe baamuwaayo beeyogerako nti n'abaana ffe namusaagube ku baana ffe n'abazzukulu era mulaba Isirayiri yatuuka okuva mu nsi yaayo ne bagizza na buzza lwaki bye yakola bajjajjaabwe ne baagamba ffe tukkiriza n'omusaayi gubeereko byabaviiramu ebizibu bassebo ne bannyabo nesaasaana amawanga kubanga tulimu omusaayi ogwasaasaana ogumu Katonda yaguleka gubeereyo naye abamu n'abazzaayo naye nga biki bye baayogera abalala bayinza okuba ffe abali eno mu baddugavu ffe tetwali kwolwo nga ffe twavaayo dda nga bajjajjaffe kubamba gamba nti waliwo omukyala w'e Sheba
yafuna olubuto mu King Solomon nga Yesu tannaba na kujja. Abo bote baali ku kikolimo ekyo abaasaasaanire n'abamu. Okujjako abajja oluvannyuma nga bali mu kikolimo kiri bagamba nti omusayi gubeere ku ffe. Kati obula bwe kiseera babeera mu ntalo babeera mu bino. Beeyogerako omusayi gubabeereko otusale balitegeera amazima ne beenenyeza ddala. Kyevudde ngamba nti Katonda aba n'obudde obutuufu obw'okusaasira. Bw'aba tannasaasira newe mukola mutya? Ne bannayuganda baleetera amawulire amalungi. Mwene kye mujjawo okulabako nga tuna kye tumaliriza okukola. Eky'okututabaganya mulabe eggwanga bwe litabagana buli omu yeewuunye bwe bano ababadde bakola bwe bati nabo bakakanye ebyo birimu byawandiikibwa Zabbuli 12 gye maliza nayo gye 13 olirokola oligolokoka olisaasira Sayuni kubanga obudde butuuse obw'okumusaasira waawo obudde butuuse obwalagira butuuse nti Katonda bw'atuusa obudde obwalagira ssebo akomawo n'ateekawo ekisa. Kati bannayuganda ki kye mbabuulirako kubanga mwalondebwa tubaddemu kubeerako obusungu bwa Katonda abamu ne baddukira ebweru abamu ne badda mu People Power ne balanagana ne movement abamu FDC naye nga ffenna tutabuka amakanisa gatabuka amadiini gatabuka abasamize batabuka amaka gatabuka ab'enganda batabuka obukulembeze n'abali mu kibiina ekimu nabo batabuka bassebo ne banyebyo bitubaddeko lwa busungu bwa Katonda. Kubanga Isaya 11 yatulagulako tugenda kuyita mu mbeera eyo n'onyo lwabirimebiruga tugenda kumwegayirira atusaasire. Kati amawuli ago lwaki nga babuliddeko olwaleero tulina enteekateeka ennungi gye tugenda okukola bw'ogobera omukutu gwaffe olusobatira tulaba naye ng'olusobera ku TV ne tunaatera okuddayo tubeereewo ddala kubanga ebisinga tubikoze naye nga kabadde kasiitaano. Nga bw'olaba Eriya yalina okugamba abantu basomba amazzi nga bagayiwa basomba amazzi nga bagayiwa basomba amazzi nga bagayiwa nga babalaba babayita balalu ne baali batonda nkuba etonye ewonye ensi yonna. Ebigambo by'obunabbi biba bizibu enkola yaabwe eba ndala tesobola kutegeerekeka ebiseera ebisinga okujjako nga oli mu system eyo oba nga oli mu bantu abo osobola okubitegeera. Tubula n'enjiri gye tubula ne bye tukola abasinga tebabitegeera ne bannayuganda bannaffe n'abasumba bonna abasinga tebabitegeera ne abamu bagenze bategeeramu akatonotono. Tubula nti bakkakanye tebakyatulwanyisa baategeera nti tuli ku mazima n'ebimu tebabitegeera bulungi. Ne Katonda agenda tusasira nga bannayuganda ge mawulire ge njagadde mbagambe musabe nnyo buli omu oba osiiba oba osaba ba mukusabira ebirala oba oyagala emmere gisabire oyagala omwami musabire oba emmotoka ne weegayire nnyo kati Mukama abasajja bano nga abemiddire bayimira ku lwaffe katusabe Mukama obakozese bakole okutabagana tugenda kukola mbaga ya kitone ya kutabagana. Osoma ngera 2 emoni nga 14 nti kitone kijjawo obusungu eky'omukyama oba ekirabo kijjawo ekiruyi. Tulina embaga gye tugenda okukola egenda okutabaganya bannayuganda abaalondebwa olabe ekkanisa nga twegatta nga mazima bagakkiriza olabe eggwanga nga twegatta n'abafuzi bonna batabagana bakabaka abafuzi ab'enjawulo ebibiina tukole gavumenti emu nga ntereevu ekkanisa etegeere ekyokukola famire zidenzi tabagane tujja kugenda tubayigiriza mpola nga tutereeza bassebo ne bannyabo. Njagala okubibaza okutuwuliriza ne tugumiikiriza abadde batatulaba oluusi tukomyewo tujja tubaddeko kye tufumba nga benga nti Eriya yali eyo batereeza ekyoto basima amazzi waliwo nno n'abaabala bamukwano ne baga nti bano balalu amazzi bakiba kimi nga bayiwaawo bakima bayiwaawo ate ffe enjala etuluma ate amazzi tegalabika ge balituwadde ne tunywako naye ssebo bagajja wala ne bayiwa mayiwe waliwo ebintu by'okola ng'omuntu alaba nga ayonoona nti bano bayimidde ku lw'eggwanga bakola embaga etabaganya bakola kino nga balina ssente abantu bokka abasente bo bakola mbaga olw'okuba tebamanyi makulu gaakyo ebyo bye boogera bassebo ne bannyabo lw'otamanyi makulu gaakyo toyogera naye nga naawe kigenda kukutaasa. Haleluya nga bwe ngaa nti bajjajjaffe abaatusooka ennono zino baazikolanga mu butamanya bwabwe ng'era bwe batabukaga tufumbe ekijjulo ky'emmere tuliroko wamu tutabagane munnange nga baddeyo ne batabagana Katonda n'abasaasirirayo mu butamanya bwabwe naye nga baga tufumbe tulireko wamu tusonyiwagane. Kati embaga gye tugenda okubakolera bassebo ne bannyabo oyagala oyinza okujja n'otwegattako essimu zaffe zibeerako ate ne bw'oba tukiwulidde ffe tusigala tukola. Waliwo ebigambo etera okunsanyusa mbyogera nnyo nti ebiseera ebisinga Katonda enkola enze nagiyiga atwagala nnyo yeeguya nnyo naye ate oluusi teyeeguya. Yesu yalina abatume 12 n'abayo ne 72 bonna ng'obagase 82 72 yabaga nti mujja kulya omubiri gwange gwe kubonaabona obw'okukkiza amazima gonna ne bagamba tetugenda kudda kutambula naawe ng'ebintu bikaayi bikalubye lwe lwentu bikaluba nga lwembereze
abalabata ne bagamba nafutu wadeko na waweza ne bata ne bagamba waweza tula tebugenda nubu wala banga tebugenda newe yajia mfojo kuza mbuba ne kumina wabili amanyi tiba nange nsa chinana mu nsa mwabili bagenze mwakumina wabili tuwe kume kume banange tusawetu demu amanyi ya bagambe chigambo chia bagambo chimanyi ya babu uzaname mwagala kugenda ngano nyokula badala bali kumulamu abali kuye kuchari kuchaba gamba neba mugamba sebo tunalaga wafi kwa boli nobulamu kati ebi bigamba kandache ya chembi kubulida ye katonda tafudeyo baba na tebakozi asigala atambula nabo yeta imirira asigala atambula nabo abatono asigala akola nabo baba liba bifudemu obate bakiriza boba bila bila aunga bitu usiba sebo nebanyabo bana Uganda munina che mujokula ba mwewe unye tero kuwa kungeru mtomunga tamanyiri fitibwe baji wajinyigama pesa wa elevator bali abajiri nyamu katamanya ajinyiga na ajiga na ajiga musamu musamunga na yafahamu ninga tamanyi bajigama pesa ninga sebo na yageze neme mujja kuone aba sebo ne banyabo mujja kusanyukanga katonda tutabaganyiza abakulebeze bafebo na ngabavude mu byo babadde bakola byo nabyo nanga tutabaganye na tuse tufuso omuntu omutugere tutereza buli kimu era katonda agenda kola government ye chinta buli emu eteredde na tujitambuliza wamu ne kanisa de gamis kasemo yedeyo kumulamwa egamenti ya mazima gazuliddwa tunakola kino na kino na kino ebyo nabye mula ababigenda kuvaawo tukakane wansi kubanga katuna yagala tufuge ye mukama afu Yesu agati buli vivi na buli rimi ili betwele tugulumira mu musajjo wabaji chalo wabaji fetuli bambo bumeti fetuli bapi kwa kwa wapi fetuli befu DC tibyandi bade bibi ne aga balala tugenda gava mu basebo ne banyabo fetuli ne mondo kubanga ze ni musirikali sigambwa ko abi tugenda kugambwa ko katuna nenge jagendo tukakanya anenge lijagendo tumala amagezi imabega uche sababu liyakera kumukutu kwa feguno tuwako limbaga ya makungula bate jimanyi natugame mteke mvumbo kubiyo vuka gabio nebya bibwa mugwanga Uganda nebicha bibwa obaba movement babi boba sibo baba bibina obaba kanisa bulichitu chafune makuwa machamu uchiseke mvumbo netuchu sake mvumbo amakungula kategeza cha batagamanyi gako lebitu bino wa manga na inja kogela kucha mvumbo gakolanga bosiba abantu sengenge oba bosiba abantu chikomera oba oteka ko lujino sako kufuru kati buli kya bugagga ekyabibwa mu gwanga Uganda ne kya bibwa twache sako kufuru ojja kulaba we biko maunga abantu bibalemere dabali ebulaga tubizeyo gabamba surate beba se tuze ebintu banange tukomezawo biro banange tukomeza ojja kulaga government weteleza buli kimu etandiko kola lerwe ngegera kugasa abantu bonna so si kwegasa etandiko kulaba nga mafuta gagasa abantu bonna tandiko kulaba nga masomero gagasa abantu bonna nga amalwaliro gagasa abantu bonna nga buli sente za gwanga zigasa buli muntu kubanga ekyo katonda kyagenda tukolera ekyo nno basebo ne banyabo jagadde obaleta ku bigambo ebyo ebirungi mu biwulire ka katono tuno mmanyi twogera olulimi luzito walulimu obunabbi kubanga nabbi bw'atumibwa aba n'enkola katonda gy'agenda mubikuliretereza ng'eriya yatumibwa na mamugamba nti genda olangirire enjala ate kano byatuka okusaasira namuga nti ate kati genda otereze ate enjala eveewo natandika okukola basi mba amayinja tereze ekyoto tuweyo saddaaka tuikime amazzi ninga katonda ayagala kusaasira nsi yonna eyaliko enjala era olwamaliza bwe buti ne batandika okwega Eriya n'agenda ku lusozi neyegayira enkuba munange nejja netonyera ensi yonna bano abataakola abataamanya abatakkiriza bonna bonna baawonera omwo ne batandika okutegeera nti oyo katonda kubanga abantu badde beebuuza kano baba eronda eggwanga Uganda nga tubonaabona bwe banga tuli balokole lwaki ebintu bigananye kitegeeza kiti katonda aba akyalina obusungu nga tannatussa budde bwa kusaasira ne bw'atuka obudde bw'okusaasira obusungu n'ekiru yabuggyawo ebyali baddeko ku baganda baffe bw'osoma bayibuli genda ng'ogisoma bulungi okuva mu ndagaano enkadde ng'olaba bagidiyoni abagamba emyaka musanvu nga babonaabona najjawo obusungu Mariamu enaku musanvu ng'aliko ebigenge nga ne bw'ayagala okufuluma munaku ssatu obusungu tebumuvaako n'amuggyako obusungu mu sula y'17 ky'abalamuzi ng'olaba bwe yayita Samusoni nga Isirayiri agirese myaka 40 ebonaabona n'agamba kati ngira gijjako obusungu bw'olaba baganda baffe abagere Babuloni ne babagamba emyaka 7 nga babonaabona nga ne boobala n'ogamba nti tuli mu myaka 69 n'emyezi 11 kubulako omwezi gumu nga katonda tabasumulula ye katonda oyo
ngalinda obuddo obutuufu bugweka abazeeyo waabwe. Nabo baabanga n'enkola gye baakoleranga Babulooni nga basaba Katonda beegayirira, tumukole saddaaka eno ey'amakungula, muzibe ebintu byonna, ebintu byammwe byonna bijja kudda, mukole ebinunulo, ebintu byammwe bijja kudda. Baagenda okutuuka eno nga bakabaka batandika kubaddiza bintu ng'ate be babayamba bennyini abo kabaka abaabeeranga mu buddo obwo. Kyemba ngamba nti Katonda gw'oyinza okulaba nti omukulembeze tamusobola, amusobola. Asobola omukyusa enkya n'olaba ng'ate mulungi nnyo omukulembeze yenna, n'ogamba ate ye abadde ali bw'ati. Ti Katonda abadde amukozesa ebyo, naye kati amukakanyiza naye ate atandika omutereeza. Bassebo ne bannya bannayuganda bannange, mbakubiriza bwe muba musaba, manya ebino ebigambo enjogera bikaluba nnyo. Mufukamira ku maviivi go, tosaba nnyo mmere, mmere gisaba ogifune. Tosaba nnyo bugagga, sooka osabire emirembe Mukama gy'atuwadde, sooka osabire obuweereza buno tumalirize ensonga eyo, nammwe mulabire ddala kumanga Katonda atusangula amaziga. Ekyo Bayibuli kyeyita mu Zabbuli 126 n'agamba nti bweyaza obusebe bwe Basayuuni baalinga abaloota, okusinza engeri gye baabonaabona nti abaagenda nga babonaabona. Katonda asooka bbaleka ne mubonaabonna ne mubonaabonna, n'agamba bayitidde obusiru, bayitidde obugwagwa, bayitidde obubbi, bayitidde obusamize, bayitidde obwenzi, bayitidde obulogo, kanso, batamivu, kusikamba, kube bategeere. Kati bannayuganda Mukama atukubye kye bayita omuggo, atukubye omuggo tuguulidde. Manya enjiri eno bwenevaayo nga ne Katonda tandise okuteekawo okutabagana, abantu bajja kusanyukira Katonda bamuwe ekitiibwa, bagende tuvudde mu busamize, tuvudde mu ntalo, tuvudde mu bino, katutubuulire enjiri, katukole Katonda kyatugamba atuwe emirembe, tulyoke tutwale n'amawanga amalala enjiri, kubanga amawanga amalala gajja kulabira ku Uganda nga Katonda amaze ogitabaganya. Bye njogera bijja kubeerawo mu linnya erya Yesu. Bye njogera bigenda kubeerawo kubanga tugenda kukola embaga y'okutabaganya. Embaga eno ejjawo obusungu. Abasajja baategeranga Katonda baakolanga embaga ezitabaganya oba baawangayo ebitone ebibaggyako obusungu mu maaso ga Katonda. Kati bassebo ne bannyabo bazzaamu amaanyi bannayuganda, manya ebigambo bibadde njogera bizito nnyo oba bye tubabuulira, ebimu nga bikambwe ennyo oba obukambwe bwa Katonda, busungu bwa Katonda. Nga Yesu bwe yayingira mu yeekaalu, abantu n'alabanga bakolabira, n'asumula olukoba n'abakuba. Bwe yali aliko obusungu n'aga nja bakuba, mujja fuluma, mujja kuddamu amagezi. Kati bwe baafuluma yeekaalu yatandika okuwonya abantu, ne bali ne baddamu ku magezi ne bategeera nti tebasubulira mu yeekaalu, tebakoleramu bino, tebakoleramu biri. Bassebo ne bannyabo, nzikiriza Katonda nti kati ate waliwo essuubi eppya. Bayibuli egamba nti omuti bwe gutemebwa n'ekikolo nga kikyaliwo kisibukira. Eno Yobu yeyogera. Bwe kisibukira bwe kiti, olw'akaloosa k'amazzi omuti guddamu ne gukula. Kati wazzeewo akaloosa k'amazzi ak'okusaasira, naye nga kayise mu New Edeni, nga ffe tuzze tusinziira tukola omulimu guno nga tubadde mutuwulira. Kaakati tugenda kukola enkola egenda okutabaganya nammwe gye mujulira nti omusajja agitubuulirako nga tetugitegeera. Baajogerangako nga bakola ebintu tubitegeera. Weewaawo ebintu mutabitegeera n'ebyo ebirimu amaanyi ga Bwakatonda. Kati kibanga kyandikwa mu Bayibuli, tekyaliwo kigenda kudda, kiribeerawo mu bulizi bwegamba. Abantu baakolanga embaga ezitabagana ne Katonda, abantu basonyiwagana. Ate mbuuzega nti ekyaliwo kigenda kudda, kyekiribeerawo. Kiteeza nti ebyakolwanga mu Bayibuli bisobola okudda naye ng'enkola yennongooseemu. N'endiga ezajjangawo ekibi, n'embuzi n'endiga baali bazaagalangamu musaayi. Kati Katonda ate n'aguleetera mu Mwana Yesu Kristo ng'era ayagala musaayi. Era ekyaliwo ate kyekyadda nga kyekigenda okuggyawo ekibi, naye ng'enkola y'enkyuseemu. Bassebo ne bannyabo, kyavudde atuleetera enkola y'omuti gw'obulamu ku 22 oyosokotoka kulwa okubiri, nti omuti ogwo gugenda kuwonya amawanga. Mwenna mugenda kuwona bassebo ne bannyabo abanaagonda. Naye abataagonde tojja kuwona, oba oyagala otoyagala, ekyo kyo tojja kusobola. Naye buli anaagonda ajja kuwona. Kambasabire omukisa. Katonda waffe omulungi, nkwebaza kubanga obudde obwalagirwa butuusa obw'okusaasira. Nsaba osaasire naddala bannayuganda bonna abali ebweru n'abali wano, obusungu n'ekiro ekitubaddeko mu nteekateeka eno gye tulimu, kuba ffe twatandise dda ku lugendo. Nsaba otandika okukakanya obusungu bwo n'ekiruyi, ogule amatu g'abadde ono abazaana bo bawulire, abadde batategeera bategeere, abadde batabulira bawulire, abadde baakyama bonna basobole okuvaayo. Yogera nabo mu birooto ne mukwolesebwa, batumire bannabbi n'okuva ne mawanga. Mukama osobola okutuma bannabbi okuva mawanga ne bajjako mu Uganda ne bategeeza abantu Mukama kyagenda okukola. Kabaka omutukuvu, nkwebaza kubanga Mukama bw'oyogera oba ogenda kutuukiriza. Tolina ekigambo ky'otuma ku sino ekibulwa amaanyi, na kino ky'otumye eky'okutabagana kireeta amaanyi gaakyo, kyolula abantu okutugatta Mukama, kiberenga magineti okutugatta awamu mu linnya ly'Omwana wa Yesu Kristo. Mukama abankuumire.